Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muganda wange muna Uganda aliyeyo yona joli ngondaba nkwaniriza ku programu ya feno The Common Man nga lero ekiri mu ddiro tugenda kwogera ku unemployment ebbula ly'emirimu. Muganda ng'obadde okimanyi nti mu Uganda tulimu abantu obukadde obusuka mu 40. Ebitundu 7 ebya population ya Uganda by'abantu abali mu myaka 35 okudda wansi betuklassifyinga nga abavubuka. Abavubuka leero tosobola kwogera kigambo abavubuka ne birabira ekigambo emirimu gyabbula nnyo mu Uganda leero. Minisita yabadde asoma budget omwaka guno yatugambye nti abavubuka 60,000 be bafuluma nga banoonya emirimu. Ate buli waba nga tewaliwo mirimu mu ggwanga ojja kwekanga empisa embi nga okunywa enjaga, okukwata abakazi, okubba n'okutemula kungi nnyo mu ggwanga. Gavumenti weewawe tugamba nti nno etaddewo empenda nga za mirundi 3 okuggyawo ebbula ly'emirimu. Etugamba waliwo ebyobulimi, ebya ICT, ebya computer n'ebya factory. Ne Common Man yabuuza ekintu kimu, yagamba nti lwaki abatuplaninga mu abali mu gavumenti lwaki tetuteeka n'essira ery'amaanyi ddala mu talent and creative industry. Ntegeeza ki? Mu byemizannyo, mu banakatemba, aba music, abazanya firimu, aba recordinga music, aba recordinga si video, aba fashion. Lwaki tetubateekako essira? Lwaki tetuba investinga mu nnyo ne tusimilayininga industry eyo nga gavumenti ne tufuba okulaba nti tubayamba okukola ki? Okukendeeza ku bbula ly'emirimu, kubanga abavubuka bangi bali mu ezo zi industries leero we twogerera ne mu nsi yonna yonna we tukola ki? Wonna nga bwe tukiraba. Kambo ekyokulabirako, omupiira gokka leero worldwide, omupiira tokyatunula mupiira ng'ogamba nti otuna basambi bokka. Omupiira gulimu departments ez'enjawulo. Mulimu department y'abasawo, mulimu aba food and nutrition, mulimu aba ICT, mulimu abooza, mulimu abafumba, mulimu security, mulimu avuga, mulimu alongosa ekisaawe. Kyekimu nga wokutugenda ne mubayimbi. Mumayimbi ojja kwesanga omuyimbi alina amuvuga, omuyimbi alina musala enviiri, omuyimbi alina akola ku byokwambala kwe, omuyimbi alina akola ku bya social media ye, omuyimbi alina omuntu amulabirira waka, omuyimbi alina omuntu amuwa ekyokulya, emmere. Ebyo byonna woobyogera nga woobiraba ojja kwekanga nti emirimu egimu mu egyo gyetagisa omuntu okuba nga yasoma n'ebirango omuntu teyakola ki? Teyasoma. So tugezaako okugamba kiwano, tugamba nti tojja kwekanga nga we creating both direct and indirect employment. Nigeria fenna gye tumanyi nsi ya mu Africa emanyikibwa nnyo ku by'omupiira n'ebya music. Ekyokulabirako ekirala, mu Nigeria yokka okuyimba, abayimbi, music industry, statistics zigamba nti we tunaawera 2021 industry yaabwe ejja kuba eyingiza $7.3 million. Abangereza wano bwe tulaba omupiira gwe tulaba guno gwa Premier League, omupiira gucreates emirimu egisuka mu 50,000. Ate ng'ovudde n'okucreating emirimu 50,000, abavuka tubalaba wano bonna sente ze bafuna mu kapiira olwa talenti zaabwe ezo. Ne gavumenti omusolo gwefuna. Gavumenti ya Bungereza omwaka ogwedde eyingiza £3.3 billion ku lw'omupiira lokka. Lwaki mulowooza mu Uganda tekisoboka? Nze naawe tukimanyi nti kisoboka. Abatuplaninga mu gavumenti ffe tubasaba musobola okukoppa bino ebintu ne tubiteeka mu nkola tuba tusimilayinize industry, unemployment levels ne tuzikola ki? Ne tuzissa. Gwali eyo oyinza okubuuza weŋŋamba nti gavumenti esitimilayininge industry eno ntegeeza ki? Number 1, ekisookera ddala gavumenti kyerina okukola, 1, mubaage amateeka nga mukolaganira wamu n'abantu abali mu industry eyo. Temubalowooleza, muyite abantu abali mu industry mutuule nabo mubaage amateeka agasitimilayininga. Mutino wano mujja kukola bwe muti, sente zijja kujja bwe ziti, omuntu alina kukola bw'ati, omuntu talina kukola ki? Talina kukola kino ne kino. Point ey'okubiri, mu investinge mu facilities. Lwaki leero owali ebisale by'omupiira mu masomero lwaki tutundawo ne tuwawo university ateekewo factory? We tubanga twagala nnyo omuntu ajja owali ekisaawe, then tufune investor ayagala okuinvestinga mu sports gwe tuba tuleetaawo owali ekisaawe adevelopinga abaana basobole okukola ki? Basobole okusanyuka. Ne facilities endala, abayimbi balina bingi bebeera baagala, banoonya oluusi wawe basobola okuyimbira n'okuimprovinga talents zaabwe. Mu investinge mu facilities ezisobola okuteekawo okuyamba abayimbi abo talents zaabwe bazikole ki?
bazijjeyo kubanga ate bwe tunafuna facilities ezo abanaffe ne bakola bye balina okukola mu talents zaabwe ezo ojja kwekanga talent eyo netusobola n'ojja exportinga wabweru nga olaba ensi endala kyezikola point eyokusatu tax holiday government tuwa abalina zi factory tuwa abasuubuzi abalala bangi nnyo tax holidays. Lwaki tetusala empenda abantu abali mu industry zino eza talent and creative industry, lwaki tetubawa tax holidays? Waliwo ebyuma ebyakalimagezi abaana bye baagala okuleeta wano ebijja okuyamba ku music waabwe, ab'omupiira no bajja kubyagala, oba fashion ajja kwetaaga okuleeta ebyalaani ebyomulembe, naye ng'okubireeta omusolo gukola ki? Gubeera mungi nnyo. Bwe muba buyamba ne bawa tax holiday ojja kwekanga ntino nti bw'aleeta n'atandika okukola ne bannabala basobola okujja ne bakola, nabala ne bajja mu industry eyo, emirimu n'ogenda okwesanga nga gikola ki? nga gikendera. Ensonga ayimina okufuna emirimu nga kukola ki? Nga abavubuka basobola okufuna emirimu ne bafuna kye beekolera. Ate jjukira buli we banaakola omuvubuka aba afunye omulimu gw'okukola ayingiza ssente, nawe gavumenti ojja kusobola okukola ki? Okumugyako omusolo, because industry ogistreamlininze bulungi nnyo. Ensonga eddako professionalism. Tuyina nga wembanyimedde mu industries ezo, abakapiira, aba music, aba fashioni, banakatemba, abazanya firimu. Tuyina abazungu oba Abafrika bannaffe abatusinga mu profession eyo. Lwaki government temukolagana n'ensi ezo ezina embassy wano? Tukolagane nabo tuleete ba professionals awo bajje batraininga abaana baffe, babawe skills ez'omulembe basobole okuba ntino naffe tusobola okukola ebintu ebyo eby'okumutindo ng'ensi endala, tusobole okutunda talenti zaffe zikole ki? Zigende wabe. Abaana baffe bafune ng'afuna kyakola naba ng'afuna ate ssente, nawe gavumenti n'okola ki? Naye gavumenti n'ofuna omusolo. Kyensembyayo technology azze mungi nnyo mu bintu bingi bye tukola leero. Ne mu sectors zino mulimu a lot of technology. Naye bwe tugamba technology, government mukwatagane n'ezo ensi, mwogere ne baana abaana bano etina bali mu industries ezo. Technology ki abakapira gwe baagala okuleeta wano? Technology ki abayimbi gwe baagala? Technology ki aba fashion, aba firimu, banakatemba gwe baagala? Tusobole okolagana n'ezo ensi, tuleete technology ono wano, tumuleete wano, abaana baffe basobole omukozesa, talenti zaffe tusobole ozitumbula, omwana afuna omulimu, sente ajja kufuna, nawe gavumenti ojja kukola ki? Ojja kujjamu omusolo. Aba Ministry of Labour, Ministry y'abavubuka ne National Planning Authority, bino byenjogera bisoboka mukwataganye n'abaana abali mu industry zino, tukwatagane tugatte obwongo, tulabe ntino streamlininga industry eno ojja genda okulaba ntino unemployment levels tujja kuba tusobola okukola ki? Ozikendeeza.